ebya spice dana no Tebinagwa bamusabudde ate nga bakyamusabula lwa nnyambalambi gye yayolesezza ku konsati ye. Waliwo avuddeyo n'agamba nti Spice oyina following ya bwana buto, nga buno obwana obuto bulina okuba nti no busomesebwa ku generation eba ku mulembe guno omubi ennyo. N'agamba nti naye obubeere bwere bwe wavuddeyo n'olaga bwabadde bwetaagisa. Nassaako n'amugamba nti olubuto lwe walese ebweru lwabadde lwetaagisa. N'agamba nti kale singa ebbeere lino lyabadde lya mutima gwa mbogo olwo nno yandibadde aliraga mu bantu, naye okuba nti naate si lya mutima gwa mbogo abantu bo baasabudde Spice Diana katubikomyawo, naye nga bwe bityo we biri bakyagenda mu maaso n'okuba nti no bamusabula lwa nnyambala mbi. Eyo nga tuvuddeyo tugenzeeko ewa Suzan Bujingo avuddeyo munnange n'awolereza. N'agamba nti abaami abasinga baawasa abakazi lwa mbeera gye baalimu, naye ate nga singa baayina ssente tebandiwasizza bakyala abo. Ebya Suzan Makula tetugenda kubeera nga tubimwogerera, katubeere nga tukuwa akatambi kano. Nze ndabye abasumba bangi nga baleseewo abakazi be baayagala mu bunaku kubanga yawasa aliwo olw'embeera kati afunye ate gy'asangidde gw'ayagala. Omanyi abavubuka abeewerera abawala bwe nazifuna oyo nja mukwana, yes, naye n'alwawo zifuna n'awasa aliwo bw'azifuna era ddayo eri n'anoonya abeeru be yalinga ayagala nga tannazifuna. Waakirirwawo fumbirwa lwawo okuwasa dani okuwasa ky'otayagala. Bambi mutabani wa Evelyn Lagu avuddeyo n'abaako byayogera kussa ne byasomesa naddala ku kirwadde kino eky'ensigo ekiri mu kutawaanya maama we. Olwo nno tuba twogera ku Evelyn Lagu. Omwana ono avuddeyo n'abaako byayogera byensaba nti tusaanye okuba nti no tubiwuliriza bulungi. Katukuwe akatambi kano. Balamusiza bannayuganda mwenna. Erinnya lyange mpitibwa Kasabu Fred, ndi mutabani w'omukyala Evelyn Lagu, mukyala muyimbi. Ndi wano kwogera ku bulwadde bw'ensigo. Bulwadde bw'ensigo buno mama wange is a victim. Bukwata ne bagezaako bujjanjaba up to the last resort, ebeera either transplant oba dialysis. Abatasobodde okukola transplant balina kuwangalira ku dialysis. Dialysis eno bakufiltaringa omusaayi, ne bakufiltaringa amazzi ne bagajjamu n'ebikyafu kubanga gwe mugaso gw'ensigo. Dialysis eno ya bei ate yeetagisa bingi. So nze mbadde ku plan ya dialysis, mbadde ku plan zenjawulo za dialysis naberekerako mama wange, ndabye abalwadde kye bayitamu, ndabye obugubi bwe bayitamu, bayitamu buzibu bw'amaanyi, bali mu kaseera kazibu nnyo ate beetaaga ssente nnyingi. Omuntu osanga akola dialysis emirundi 3 mu mwezi, ezo emirundi 3 mu wiiki, emirundi 2 mu wiiki, ate nga tebalina ssente z'ebikozesebwa ng'amazzi, sente za transport, sente z'emmere, sente nga gozi, strap, bintu bingi bye beetaaga. So beetaaga ssente nnyingi n'obuyambi bw'amaanyi. Ffe Mukama tusaasidde Abannayuganda ne mutuyambako, naye nsaba Abannayuganda tukwatireko bano Abannayuganda bannaffe abali mu malwaliro abafeesinga obulwadde bw'ensigo tubayambe. Abantu bambi bali bubi beetaaga obuyambi bwammwe. Mbasaba tukwatire wamu, mukwategane nange Bannayuganda tusobole oyambako bano abalwadde, tusobole bategekera olunaku lwabwe tulumanyise ensi olunaku lwabwe gye luli nga 9 Maachi. Oluvannyuma lw'akavidiyo akatambuziddwa ku mutimbagano akamutima, oyo nno wa TikTok abasinga mumumanyite ddala. Munnanga ate mutima avuddeyo n'abyegaana, yeeganya akatambi n'agamba kana akatambi baakeditinze nga bamuwadde ebitundu ebitali bibye, wabula agambye nti feesi yiye naye ate ebitundu ebya wansi si bibye, kw'ossa ne 6 pack ze bamuwadde. Katukwe mutima ng'agezaako okuba nti no yeewozaako. Bwe yatadde ka video kano, ka video yakakute n'akeditinga, kubanga ndoza yakebedde simu yange nga teriimu notes. Linda, kikyotegeeza edit omuntu ali mu video siye gwe kiki kyogezaako? Omuntu ali mu video yenze, naye sirina eyo waya gye yataddeko. Eyo waya si yange. Aka video omutwe gugo, yes, omutwe gwange, emikono gyange naye wano yayongeddewo 6 packs. Ondaba ndi musajja mutono.
siri munene yantaddeko da 6 packs ebintu byonna byayagala nga omanya abazungu baagala omuntu walo nabinteekateekako bi 6 packs nanteekako waye enene you know anteekako ekintu nga kinene kakati n'akateeka ku Instagram ku stories kati bwateekako eyo stories esharinga direct ku Facebook yange ku story naye nga tebijja wano ku timeline kuba baba abazungu we bakola they always snap on asa ku stories video sinagira boina ne 6 packs mwana wa tata kajone yantaddeko ne 6 packs it was editing eri edit yesusse you know Tambudde wadde mulabi mulungi obale kwekumira ku Newspack channel tuwerabira kuba nti no subscribinga ku YouTube channel eno likinga video leka obakabawo mu comment section beera bulungi abali mu Dubai, Qatar, Oman, abali mu UK, German twagala okubeera nga tubabuuzaako mu ngeri ey'enjawulo beera bulungi weraba abantu bwe nabawuliza ka video ako muwulira ng'omusajja ali somehow frustrated kiyali asuubira si kiyafuna webagambire nti kyosiga kyokungula wano Gashumba alina ekirooto nti omwana ayagala abeere public figure nga ali ku international level ng'omwana si kyayimu kubanga enkuza jamukuza mu yalinda ekyokubiri nabagambako mu video ne bagamba nti omwami ono olumu yakubako omuwala ono katono amutte ng'omwana ono yali amubanja ssente ze omulenzi oli omulenzi alinga owokusatu n'amukuba ng'omutta ng'omwana mbanjiza ssente kati mwawuliddemu ekyokugamba nti ssente simendi bomusaba nebo it's because Gashumba aliyama nti omwana ono agenda kufuuka ATM ye ng'ateeka mu password nga withdrawing money which nti omwana yagaana okuwa muzeeyi we ssente kati kyekimufuukidde ekizibu olw'okuba nti first and foremost omuzadde talina mulimu kireereese omwana omusuubira kukola mulimu ki ekyokubiri omwana ono talina parental guidance eri maama we ye yamukozizza ne bwandibadde nga wafuna omukyalo omulanga amanyi okusobola okukwataganya omwana yandibadde amugayidinga bulungi so siggwe omwana oli yagala mufula ATM omwana n'agaana kubanga previously omwana yakubanjako ssente zezisuka mu miliyoni 4 n'ogaano zimu omukuba bukumi ekyokubiri omwana ono alina rekodi zajja okwavya mu public azikuba ensejja kutya naye nze nkulabula genda mpula ku mwana oyo muleka abeere kyali kubanga sigwa amutegerera ekikusinga okukuluma nti omwana yagaana okuwa ssente z'akolerera azissa mu boyfriend kati gwe kikuluma okuba nti oli gwayise ekkoni yalya ssente za muwalawo nga gwe tolina z'olya which nti buli muntu abeera ne destiny ye buli muntu abeera ne choice ye kati sebo ngenda kugamba omulundi omulala obanga omanyira abantu bangako owokoma naye nga nkubudde byenkubuulidde nti mwana mugimu ava ku ngozi bw'oleeta omwana bw'alina okukula wakola ensobi wadde mama omwana yanoba walina omufunira omuntu omulala asobola omugayidinga n'amufula mukwano gwe n'asooka abeerawo ensonga z'abakyala ziba z'abakyala n'ez'abasajja ziba z'abasajja it was a mistake omwana oyo wakibadde wadde bamulekera nnyina n'amukuza bulungi nnyo kuba ensonga z'abakazi so nno toddamu kuwalamba bantu wadde ogamba nti weegumya naye ekituufu okimanyi ate nga kijja kuvaayo wabula nkulabula tosindiikiriza omwana oyo nkubuulidde lwaliyo ekintu kyonna ekitategerekeka kajja kuvayo ateeka ennukirya ku midiya nga ne batedde voice note eyo ojja kwewuunya ensi ate ensi eryewuunya kiki ekigenda maaso kyenjagadde okutegeeza olwaleero naye nga bazadde mwenna mukuze abaana mu mbeera esoboka sinakindi abaana mutabakuze mu mbeera esoboka abaana bajja bafuukira ekizibu mukitegedde bulungi nnyo nze eyebadde submission ye ku nsonga eyo kubanga ffenna tuli bazadde ate tulina abaana ate n'abazadde kino mukitegeere buli lw'ozaala omwana gwe nga teweetegekedde byebino byogenda osanga nkiddamu abazadde lw'ozaala omwana gwe n'oteetegekera n'oteeka hope essuubiryo lyonna mu mwana oyo omwana agenda kudisproving agenda kudisappointinga ku last right now twongerere essaawa zino abazadde abasinga obungi muyina abaana naye nga abaana tokuwanga wadde ekitole kya sabbuuni wadde ekkiro ya sukali naye nga muinvestingamu series zonna abamu badokita abamu batica abamu bali mu byobufuzi naye nga tasobola kuba kubanga abaana nabo balina okutekalinga on life yaabwe kati njala kugamba buli ssente yonna gy'okola ng'onyinvestinga mu mwana baako gy'oteekawo saving egenda okuyamba after 60s 70s otherwise bwonna osubiriza mu mwana ku mbeera y'ensi nga bw'ekyuka muganda ogenda kubeera surprised ojja kufa kuleesa n'obulimu abo bukusanyira naye nga tutegedde ekigenda mu maaso mu nsi